ku Ugandan Lifestyle, nze Waso Emmanuel, mule mujye baliko gye mukola, mbabuzaako ne mbatumirako, mulimu tya obulamu bugamba ki, mwe bali kwekuuma n'okubeerayo. Njagala obategeezaako omwana mulenzi amanyikiddwa nga Derrick Nsibambi ono nga y'omu kuba forward, bwe twogera ku forward mu kisaawe kye ky'okusamba omupiira, abeera striker, y'omu kuba forward ba Uganda Cranes. Omwana mulenzi ono amanyikiddwa nga Derrick Nsibambi, y'omu ku basajja abatalented ennyo mu kusamba endiba. Omwana mulenzi ono mulwadde wa COVID-19 era nga ndoze mulwadde ye musambi w'omupiira owa Uganda asoose okulwala akawuka ka COVID-19. Omwana mulenzi ono asambira mu ttiimu emanyikiddwa nga Smoha FC oba SC eyeri mu Egypt. Okusinziira ku mwana mulenzi ono agenze n'ateekawo omukutu ku social media adoze n'ategeeza bannayuganda nti bannange ndi mulwadde wa COVID-19 naye COVID-19 aluma nga bw'okiwulira. Okusaba ku Derrick Nsibambi agamba nti yamala obudde bungi nga yeeraliikirira nga akitegedde nti COVID-19 amulina, nga olw'okuba nti abadde nga amulaba nti COVID yatta abantu, eno bafa, eri bafa, eri bafa, yeeraliikirira n'afuna okutya. Naye oluvannyuma ba teammates be ne management emutwala eya Samoa Club negamba nti munnange guma obeere mukakamu ojja kuwona. Era bw'atyo ttiimu ye n'emuteeka ku gavumenti ya Egypt gyali n'emuteeka ku bujjanjabi owa coronavirus asobole okuba nga ajjanjabibwa. Era agambye nti agezaa okuba ng'akuba ku matu mpolampola, agenda agezaa okuba ng'agoberera ebiragiro byasobye byamuwa okusobola okuba nga surviving obulwadde buno. We twogerera Egypt yo gye mulaba y'emu ku nsi affected ennyo olwa COVID-19 era nga yabirimu bataano mu Africa, 25th country okubeeramu obulwadde obwa COVID-19. Balwadde bayi nga bw'okiwulira era nga kino kyaleetedde gavumenti n'abakungu abatwala ensonga z'ebyobulamu mu Egypt ne bakola order ttiimu z'omupiira zonna zikebeze abasambi baazo, zonna zikebeze abasambi baazo. Manya omupiira Egypt eno ze zimu ku nsi ezimu okutegeera omupiira obwekitegeera. Bwe tugenda ku Africa Cup basinze okwangula Africa Cup emirundi emingi ennyo. Bwe tugenda ku liiga esinga okubeera ey'amaanyi mu Africa, Egypt evamu abasambi basobola okubeera ab'omutawaana nga Muhammad Salah, Muhammad Elneny n'abala bonna basobodde okubanga bavuddeyo ne basaane ba Bahoumen Issa bangi nnyo mwabamanya okubaayo mu Egypt. So bannayuganda bannaffe ne bagenda mu Egypt bafuna akasente kangi nga Derrick Nsibambi ateekeddwa okubanga takka wansi wa milioni nga 10 per month zayingiza ng'ali mu liiga. So mumusabire aso kubanga abeera ng'ali safe. Bino bye muwulira mu byulange biri ebunayira ne muwoze waffe ku butaka teri naye nabagambye second wave ya COVID ejja and bwe nejja ejja kuba vaawo mpite wonze wasemanuwe.